Kwa weekend kansubiri nti kabatambulira bulungi abagara bikumire kufifikia the news anka anatera mbaniriza kumuda chikena yenyine ngaba nti mkola chamanya nyo indiro kunga ate mjie kumindiko kansubiri nti muli bulungi nyo nyine daraji nisinzo kwanga ate muka kalabia mwe bali kupamba na hawa mina bachiala yes bo hawa zukulu wagenzi maso kwanga ate munange batunda ebija hirawe batuni wasibamu ebiawe nebagenda hiranga ama gombe oba malaru gagenzi maso kwanga ate gasi mkule chepuziwa abafuba na bakamirembe oba abafuba na kukuluma acho manye bisere bimu mulimu abakukuluma ebije bamaze ne babijjawo wajaje yawe katinawo wawedeo wagenze webite webifana nye babijjawo mu ngeri ya kibba bazije amalalo ge bajeyo abafube bajeyo Baba taddeko na manya Uliomu ba mtu tenga bwali Tebata wanye Eraje baba tutte kati Oja kulaba angoli afuka mide kumalalo gako jawe na engaloza imama we Nemu nda mnyumba vao bata nisosombe evi ntubase nguka bavamu Yogole ngera kutechi vera Bata ndiso okusombe evi ntubao bavamu nyumba Sente chekola Sente chekole echo wawazu kulubaba wade sente Faina vivaa wade sente Niba kola chine wakili ziganya evi jani vikola chine vivao Sono recha aje yungu ukula Ukuliza vana kuwa bulunji na uwe sanya Waloza vana hatunde vija Ngabate lira Mbele yungu bagenda kumenya kati nyumba Ewe yawe Echiko rechi aso sere Echi sinu Biyebio nesaidia yu na inga yu mkrama nyidu wanga chike Yase chijukila runji nyoti jivufudeka Wa ya gina masu kwa ngate a performing ku Serena Hotel Iranga mu performance ya gina masu kwa ngate a yimba Olu yimba luo mkrama nyidu wanga wizo No mgenze radio Olu yimbo luo luatabula wizo Iranga yi ya chila wanga Okuisa mu ama so rinsu ngati olu yimba Luwa yimbibwa ngatiba sose kubanga ate Bamu ebuza ko ichintu ya gamanti Bana Uganda ebisera binji nyo Muli nyiride o mziki guafe mwe aba Wira kakati chetisira na fetugine maso kwa ngate tutekinga action Wewawo ya gina maso kwa ngate anenyamu na wa test test baby vulu Na wa buza luwachi bale itangaba yimbi Abafana kwe wati avata respecting music wa Uganda Yo mkulu chiko luva nyumaro kuli labino ya gendera kwa atu na wira ngate Yetu ndiro mkula manyidu wanga wizo na gama ntite ya gendera kwa ngate amoyisamu maso Wabulo kubo luyimbo luo yali ageza kwa kulaganti alino mkwano eri good life Gata kono kwa ngate a recognizing omugenzo ba ama sandwich tiba amanyidwa nga radio echo no ye wizote chemoli dena kamna katunudala hiranga wenjogera atutegezeza nga bwagenda mbanna mateka omukuru ono babirenga bamusubinga gatako na batestesi bechi vuru echo So yu mkura manyidu wanga kalifa aganaga uluvanyima luokuli la haka imba kwa mchiala manyidu wanga shiba haka itibuwa mkwata bulunji haka imba kapia yes jukila ntiba social media inlos wanje haka imba kwa katote saketi hiranga wagenze maso kwa ngate bajire gashiba katino no mkura manyidu wanga kalifa aganaga magaito tiyalu tumidemuana yes yagenze maso kwa ngate avayo na ategeza ngashiba wa imbira kupresha agana maso kwa ngate ye kompitinga ye mwenyine na agambe chitufu chirinti Shiba amisinga Jeff Chiwa era yensonga lwachi ali ku pressure eyo kubanga asala wafulumyo luyimba buli mwezi ekiwejojo atandi sofulumya waka atali michi atali mulunji nagamba ekirala Shiba munyivu eri yenga ye omuntu olwokubanti yakera ku machia nagira maso kubanga ate ava mikono jo mukira manyidwanga Jeff Chiwa atera nanyigira nabantu okitegera munyiveri abantu kwegamba chovola ba agira maso kubanga ate akole byombo abikola na busungu obabyayimba kati abiyimba na busungu tachayimba yenga ye yeah.
Omukura manyidwa nga SB4 oluvanyuma lw'okwa saganya haba biri bano omukura manyidwa nga Charles n'omukyala manyidwa nga Asia. Yes, banji ekiro kino tebakisimye songa ate banji batisanyukidde nga bagamba nti wewaawo webale kubanga ate munange obalagako the other side of what of life. Naye nga ye omukura wadda creating a content yagambye nti this is for fun. Okitegeera webambaga si yaddala byonna ebigenda mu maaso si byaki, si byaddala wewaawo abanji tebasobodde kubanga ate kiba kino kisinga. Ngabalowooza nti oba oli awo SB4 abantu bano abakase okubanga munaye bagenda okwewasa so ng'ate abamu babadde bateesa ddala kituufu we kiba bagende maaso okubanga ate webatwalako mu basawo babakebere nti abaana ebanaaba bazadde bo tebabeere na buzibu obufaanako we buti weewaawo bangi balina omuntu gwe bagenze maaso okubanga ate basokolayo eyo ku social media ku mukutu ogumanyiddwa nga TikTok ne bagenda maaso okubanga ate bamufaananya omukyala amanyiddwa nga Asia oluvannyuma lw'okuba nti munange yayoyoteddwako n'akolwako ka makeup ne bagamba nti fana na omuchalo yavuteyo nagira maso kubanga ate abaweleza ebigambo bino wamanga ndayo comment bwezi tziringa satu nga mwa comment nje embo fana na Asia ate mwa bafanaganya bakuna abantu kambuze bwemba mufana na gwelofu no jisanga wanola mo kulia oba ndi mwana wa nyoko bagamye nti Asia yesi muntu kale mwana ba comment nje kweli video mwana muliga kazi ndele kamba gambe enenda mawogo yefulumia woma nakawa sote weibala tawa yona nawo okubawo alinga Asia semu bubi ne nawo mukubawo mulaba mama wa Asia fana na Asia bwe yafuna olubuto yalowooza nti agenda zalo mwana nga Asia naye kati kusawa yalero te tamwenyumirizaamu omwana we tamukole David tebamukole David lungi n'abalamu gye batasobodde mukolera so bwe mba mufana na simu bubi okitegeera nze siri mwana wa nyoko Asia si mwana w'abanyamwe tanaba basa batyakulya okitegeera kati bwe mba mufaana na gwe losi n'ogisangawa era osalwawa bagambye yesi muntu yeyononera mwaba mutwala mutoyi mujja muzuŋŋana. Iyo mkura manyidwa nga KDD yasanga ono yaliko omukibiina kya Amarula Family oba niyo Amarula bwati yavudde nagira maso kubanga ate ayogera ensonga eyamujja mu kibiina ekyo n'ategeeza nti bosi waabwe mkura manyidwa nga Amot Ombalanguze yali tabasasula bulungi kasente akasente ke yali abawa kali akaki kali kaki bogwe n'ategeeza nti bali bakuba shows nga tano oluse mu lunaku naye nga munanga akwate nusu kasanvu wazinda ba n'abiranga ate azimukwanga gacho nategeza nti zizimu kunsonga ezamu jayo wewawo omukulu amanyidwa nga Amoti achage na maso kubanga ate akoze se kifananyi kya KDD ku posters za bwengalaga nti KDD achali mu family erango omukroyo asinzi dawo nagira maso kubanga ate amtegeza nti engeri gye yava mu kibiina kye agira maso kubanga ate ekifananyi kye akijja mu bibye brand ye alikiro kubanga ate ajitambuliza mu yeye amuje ko bakubise post empya nga ye takola akitaliko kubanga he's no longer part of the family. Okude saidi yono kumusambi wa mupira na chinko wa mkrama njitu wanga John Terry ya Steam Charles mwote gira dalabulunje ya vude wakati na ina gina maso kubanga ate alaga interest jaina mubana aba geto kids hairabu wakati na tegezanti auli da ya galabele ngate awasisi nkana kolona kuhuniweru balumo bwedu tse chino chigenzo kubwa wo ngo mkrama njitu wanga David Beckham jivuvu dekawo ya genze maso kubanga ate surprisinga abana aba Bobby Wine na katambike ya bakole de nga wasima oruobu wagizibu balina ili timu ya Manchester nagina ni maso kubanga ate abawa emijoze teya komiawo nagina maso kubanga ate na ye abategeza nti ayagala belenga abasisinkana mu bunambiro okitegeera ekintu ekyo so bebali nyo bebali ddala bakulu abo okutulaga omuhabatsina basere bubanji ne wane Uganda yinzo okumwagala n'omufirako n'oyagala omusisinkana naye nga kuba igino kati soko la bezino brand nene ate zo ziraga nti ziyayana okumetinga abantu nga bano. Ate y'omuzinyi na chinko yesa omukyala manyidwa nga TRISHA Woodza tumumanyi bulungi wano ku YouTube asaba tulo muziki era nga baze bamulabako mu video ezenjawulo mu video y'omukyala manyidwa nga Gravity omutujuta kubuzemu era nga saa weno ye boss we munange omukrono omukyala ono yalabikideko awa ku TV emu nagira maso kubanga ate yogerako ebitondo tono era bwatyo we yasinzide nabera nga ategeze gwanga nti yazaliwa mwaka gwa 1999 era nga weza ijobukuru abiri
mwebidi wewa watch ino chagenzi maso kubanga ate munange chipingi baba social media in-laws banji ate nga mna ite ya komiawo yagenzi maso kubanga ate atotola ensonga eya mujja ku stage na gwanga baba performing ano mkramanyidwa nga gravity omutuju mufunze yagena maso kubanga ate amenya ka stage akali katekedda tekedwa elanga we yasinzide nagena maso kubanga ate yebaza mungu okubanti munange teyakosebwa teyafuna buvune bonna wabula nagena maso kubanga akubiriza batestesi bebivulu okubanga bakola stages engumu olwensonga nti sibuli muyimbi oba sibuli muzinyi nti muchi mutono oba munafu abamu baina amaanyi bakabako type hoya inzo kugundira stage oba wakazika wewele nayo nokulachi notya so bwati yagenze maso kubanga ate abategeza wewawo ebifananyi bibi yekubiza no mukramanyidwa nga case byagenze maso kubanga ate bifuke ensonga eranga wola bawo abana babizanyiddemu nga balaga akauka kano kankulungula dash nga katwala ebyako eranga mbuke ka case anyways ebyebili ku social media. Bana Uganda abali mu gwanga eri America akamba njulire DJ Farouk omusabatuzi wenguliko anti ona sabatula nebyenda nebikwetokota yakuba enguliko kigala naulira omuzibe nalaba n'omulema natambula akuba ku mikole jenjawulo omuli ejamazali wa baby shower house party graduation nemirala kamala atenga nawo atesetese ebivulu ya kyasinzize ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California eranga nebibuga ebirala atukayo musange ku namba yesimo plus emumusanvunya nsavu mubiri atano mubiri ana mubiri nsavu musato plus emumusanvunya nsavu mubiri atano mubiri ana mubiri nsavu musato ye DJ Farouk kubei ensamu samu tokiriza bagenyi bokwebo wa ngero mwami yenna wainzo kubera munange ngayagala muchala we obo muchala wainzo kubera ngayagala mwami we omukura manyidwa nga Rickman yavude yobwatyo naja abirenga ate a defending a baby girl we yes konsonga zo mukura manyidwa nga God's plan ezo kubanga ate amsabla left right one ku social media Rickman yavude nagina maso kubanga ate asaba omukura manyidwa nga God's plan okuleko muchala ono abere okitegera nagamba nti ensinga bwojirengera sibu eri omuchala mleke abirenga ate shining a brighter mwesonyiwe mwesonyire darwenso nganti buli omu munange munsi muno aina enzikiza ye aina ne kitangala kye woyinza okuba oyogera ebyo naye nga nawe oyina ebikyafu byo okitegeera ebeera muntu mukulu omukyala mwesonyiwe kubanga omukyala ono gw'olaba ogenda maaso kubanga atomonera kaliya ye mukyala mugezi ensi emutunuulidde bangi abamwegeseeko amaaso so gy'okoma okugenda maaso kubanga oyogera ebyo ogezaako kubanga ati munange ofufugaza olugendo olw'obulamu olubadde olulongofu olw'okubanga munange gwe olina ebikuluma olina buba eri kuluma eri kutawanya munange omukyala mwesonyiwe ate bwati nagira maso kubanga asaba mukyala we naye abere mukakamu ebisigadde abirabe bulabi abere background noise alime kubanga ate abiwabuki budde wadenga ebyo nabyogeddwa omukoya yamanyiddwa nga Rickman tekiganidde God's plan kuvaayo na list jukira nti ono yategezezanga omuliro bwe yakoze ki bwe yaguzikiza oluvannyuma lwa mama we ne banyina ba Sheira okuvaayo bwe batene bamwegayira ebintu bino abyesonyiwe naye no munange ayongedde ku mamu 10 muliro afulumiza listi era nategeza nti singa Sheira yegana listi eno obutambi abulina bonna obulaga nti yagenda maso kubanga ate yebaka n'abantu bano okuli Grenade Official, Fiki Famaika, Eddie Kenzo, Neri wa Vinka, Kuku oba Kuku wa Zabanga sitegedde naye ngaakakomezaawo nti Kuku bwatyo n'agamba nti ne Maula na Drene kwebali ne DJ gwatayogedde nti naye kwali ate n'agamba nti listi mpanvu naye ageza kubanga ate amugirako katundu katundu okumulaga nti ye bwina akola ki amulina akyayongera okubanga se amususa ate boba social media in-laws bongedde okubanga munange bayekera omukyala manyiddwa nga Susan Makula era nga bano bagenze maso okubanga bagugumbulayo obufaananyi bw'obukadde bwe batini batandika okubanga bagiwetekako emyaka mbu gye yazaalibwa era nga bagamba nti yazaalibwa mu mwaka gwa 1975 ekiraga nti yandibanga alina emyaka egiwerako ddala 47 weewaawo akafaananyi original bwe kati bwe kabadde akabadde kalaga nti kali basazeeko kasali ne batekako emyaka so ekyo kyekiri ku social media na yenga ngena kubanga mpunzika ama uyege fagolina kurairo na ingo kusoke la dala tuina wano omuntu anonyeze buwa hirango na yamanyidwa nga namba tia Lydia familia ye egina maso kubanga ate emuno nyange kulembe duwa mamuchara manyidwa nga Christine wewao ku YouTube akwesa tina 21 agamba ntiono ya kwa liyako mguanga ele Saudi Arabia huluvanyo wano kumarako kontrakti ye yada e Uganda wabulate ya salau na vila nga agena mguanga ili ataki hirango ya tukeyo bamu ilako omwezi gumugu oka okutu sakati
tebadangamu wadde okumuwulizako kati tebamanyi wa wali oba akyali taki oba mulamu oba yafa bwe batono bagenda masoko banga tebategeeza nti bwobanga joli namba alide yango owulira mukwano bagenda masoko banga te bakunonya bera likirivu byansuso vayoko oyogereko nabo babeko kibamanya kugwe obanga goli eyongo manyi amaitire gomuchalo yo nawo chainzo okubanga te ovayo nobiranga te otegezako koze senambe yo eri ku screen tujja kubanga te ensonga tujigusa bulungi nnyonyi nedala songa te wa ku birthday tuinawo baby girl omu yekabwati herango no yamanyidwa nga najemba suhaira yesa mwangaliza mazali wa malunji simulala ye anti wegwe bamubulamu amanyidwa nga najemba jemeo hagamba anti akwagala ebitenkanika happy birthday beautiful yesa hawensubido kwanga te mbakomya olnako olwalero heranga nja kozi somukisa guno kutumira yo mtu omubwate omchala amanyidwa nga kabite anixa webale kwanga ate ojie komideko ata kumina mpira wankumide mwere blunje mbagala nyo mwere baa.